Tessa nange Robert Kagolo bili ali mu Uganda bagenda okubeera mu ofiisi emyaka 5 egy'obuweereza omu okubeera n'okubeera obulungi kyendowooza nti nno tewabeera ttabu abakulembeze babeera mu ofiisi omanyi bwe tuba tuli mu kunoonya akalulu tekiba kyangu bwe tuba twewaddeyo okukulembera abantu waliwo ebintu bye twerekereza biba bingi nnyo ennaku z'omwezi 21 omwezi gwa 10 mwaka 2020 ennaku lwa 3 eddakiika ziri 17 zakeeta ku ssaawa 3 tugenda paka ssaawa 4 enkyaleero neegatiddwako government chief whip oludda olwa gavumenti mu parliament ate nga abantu b'ekibuga mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abaddewo okumala akabanga ate era nga muzaŋŋanda nga yeddira mbogo nsaba obuuza ku bantu waffe webale nnyo webalire ddala abatuwuliriza mbalamusizza nnyo neebaza Katonda nti atubedde akyatubedde nti weetuli mu kusoomoozebwa kwa ekirwadde ekiriwo ekya kisennyega njagala kubeebaza mirimu gye mwekoledde njagala kubasaasira abafiiriddwa amawulire gantuukako wensobodde okutuuka n'enzija wesobodde n'empeereza obubaka era njagala kubeebaza nti mwansabira ne tusobola okuyita mu kaguwa k'okwewandiisa omanyi ekintu ekyo kizibu waliwo eyakwata ensawo ng'amanyi nti ebiwandiiko bya birina era alina omuntu gwe yeesiga n'akuulamu empapula kubanga abantu bazibu nnyo n'akuulamu empapula gayi yagenda okwewandiisa nga mu nsawo gy'akutte empapula ze ezimu teziriimu oli baamuwaayo buwika tiipu empapula n'azibba so tubeera ku bunkenke wadde mbiyiseemu emirundi mingi naye era obeera ku bunkenke nga akasawo ko tokata kwegamba weesige batono njagala kwebaza bassentebe bonna aba NRM kubanga basobola okuyimirira nange eri gye twewandiisiza twagendayo bantu batono naye at least twakuŋŋaanira ku kizimbe kyaffe awo mu Kiboga town ne twanjuluza enteekateeka yaffe gye tugenda okutambuzaamu emirimu njagala kubeebaza bassentebe ba NRM ab'amagombolola mwenna omukyalo Ruth Nankabirwa omuntu bw'ayogera erijja kubanga emirimu badde ogikoze bulungi tusooka tukuyozaayoza weebale kukola weebale kuweereza bannayuganda weebale kuweereza kubanga kulaba budde bwonna obeerayo weebale nnyo weebalire ddala kulika nomination zatambula zitya nomination zatambula bulungi nagoberera abantu babiri nti babiri njagala kwebaza historical Nume Godfrey yali muyima ne kansala Latifa Mutyaba babiri kansala oyo era ye akutte flag ku gombola ye Kapeke ne Kaayira bantembeeta bulungi buli kye baasabanga nga nkirina okujjako waliwo we nali nkozeemu kopi nga ntono ng'ate baagala 32 nendabaawo political assistant ng'adduka emisinga agende naye era ebyuma nti weebiri ebyokesaamu ate era ekyo tekinsazisaamu so okwewandiisa kwagenda bulungi kiri kyogambye ekya Nampala oba government chief whip nti kiri nnyo nnyo liringa erinnya lyange eryokubiri abamu baali balowooza nti omulimu gwa Nampala wa gavumenti guli mu palamenti mwokka naye nange neesanga nga pulezidenti alina emirimu gy'antuma ng'agamba nti gwe chief whip kola kino ng'ate tekirina mu palamenti genda oyogere nayo n'oyogera n'ono ne mu kabineti olukiiko lw'abaminisita chief whip alinamu omulimu gw'amaanyi okufuba okulaba nga decision za cabinet zitekebwa mu nkola olunduula ebyo bamusaze era nze bampita time frame lyerinnya lyange kubanga tugenda takinga decision neŋŋamba tuteekeko ebbanga eggere ow'ekitiibwa prime minister eyo directive yakolebwa dda ku mulundi guno kiki ekikakasa nti kinaakolebwa n'olwekyo oyo minisita tumuwe wiiki 2 okutuukiriza ekyo ng'akituukirizza so neesanga nga obwa Nampala ate n'abantu ab'ebweru mwattu bwe bakitwala bwe batyo bagenda ne bakubira ne bakubuza
ekintu nga tekiri mu mikono gyo anti gwe Nampala wa gavumenti ekyo gwe oteekwa okukikola. So nange nenzikiriza nti kyonna kye bananteeka ku mutwe nja kukyetikka. Kiki ekikufuula enjawulo mu nkola n'emirimu eya Nampala? Kubanga tubaddewo bannampala naye babadde tebali nnyo vibrant nga bankizo nnyo nga bwoli. Kiki ekyenjawulo ekikufuula enjawulo? Kakodyo kikoye omwana oyo w'embogo alina akakodyo kakenjawulo. Kati jjukira nti nze mu buli kifo kye banteekamu ate wabeerawo ekyenjawulo. Bwejjukira gye nava mu byennyanja, bulungi nkujjukira Minister of State for Fisheries, nga tebalabangako muntu atambula mu myalo egyo ng'ogenda oyokya ebitimba n'ogenda Buliisa wa yonna. Nembeera n'ejje eryange nga liri ku mazzi ery'abasiviliani naye nga balina amaanyi baripootinga wange butereevu. Abantu ne bakaaba. Eyo ekyoga Lake Kyoga eriyo ekiddo ekyajja awo ne kimaamira ne bakituuma Nakabirwa. Ekyo ekiddo olwo ng'okwata bano abavuba envuba embi. So kati n'obwa Nampala oteekwa, nze karakita yange ekkiriza nti guno omulimu bagumpadde ate nkya sijja kubeerawo naye nteekwa okulekawo omukululo. Ekyokubiri okunyumirwa. Teri yanzijjayo kiboga kundeeta mu bino, nze neesalirawo ne ngamba kanzijje. Kati ne bw'oŋŋamba jangu mu studio ku saa 12 nzuukuka ne ng'aka ŋŋende. Ne bw'oŋŋamba nti obakola kino kati abantu ne bwe bannoonya nga bangi sobola koowa. Ekimu ekiremesa baweereza bannange kweganya abantu. Essimu tebazikwata. Nze essimu eyange bw'ogikubanga kati bw'oyinza okunkubira sisobola gikwata kubanga ndi mu studio. Naye essimu yange embeera mu ngalo. Naye ekyomutawaana nti ate embeera nnyo mu meetings. Ate sikkiriza muntu mulala ginkwatira. Nze manyi bwe nkwata abantu bange oli ayinza ogikwata n'akaayuukira abantu. Obadde ogamba ki? Kakati mmwe tukuyambe ki? Nammwe temutuweezaako? Kwegamba essimu yange kyenva sigiwa muntu mulala. Nze manyi bwe neekwatira abantu bange. In a nutshell, omulimu gwange gunyumira. Nina kyempulira eyo. Bakuyita kisoboka. Lwaki bakuyita kisoboka? Ruth Nakabirwa kati mbakuteddeko n'ekisoboka. Ekyo kyavudde ku ki? Erinnyiro mbadde sirimanyi mu gonna. Nze saagala kubeera feeriya ate saagala siri mutiitiizi. Kubanga President antadde mu bifo nga mu butuufu ebigere bisooka na kunkankana naye ne ngamba nja kikola. Bwe yannonda okubeera Minister of State for Defence nga sikwatangako wadde emmundu wadde okugikondako, nga siwulirangayo mukyala Minister wa Defence, ebigere byasooka ne bikankanamu awo ne binnyogoga, naye ne neegamba nti ojja kisobola. That statement eyo embeeramu nnyo mutwe. Ojja kisobola. Katonda yakulonze. Ojja kisobola. President Museveni amanyi amagye ate ataddeyo ggwe, kitegeeza akulabye nti ojja kisobola. Kakati kisoboka ono aliwo kati. President bw'alangirira bonna bagaggawale program nti ayagala $2 buli maka buli mwaka. Tulabanga kizibu nnyo. Naye bana ebyobufuzi kisoboka nze nga bagamba ebyobufuzi. Nze mu kika kyewaffe teri yali akutte wadde ku $3 million. Yali aguze ku boda ya piki. Mbunze $2 million. Kati nze nali nnyanukula maloboozi ago agagamba tekisoboka. Ne mbalaga nti kisoboka. Tutandika okusomesa abantu okusinziira ku kataka k'olina. Olina kukolerako ki osobole okufuna ssente. Era njagala kubaza nze Kitaka Mayanja, mutabani wange Kirunda, ne Kano Mulaalo. Kano Mulaalo ye head wa Operation Wealth Creation. Kano Mulaalo tugabye mmwanyi, mugabye bye mugabye, naye bwe ntambula nga sikyuka nsingo kulaba mmwanyi ziddawo. Kitegeeza waliwo missing link, abantu tulina okubayamba. Neesalawo okufuna ttiimu omwana wa kisoboka. Kitaka Mayanja, Nanyamba ne Kirunda
ne Kanomulano okubasomesa abo benyireyo buli omu yeezinge mu Muluka. Tuyambe ku ba gavumenti abalala kubanga bana bakisoboka. Abalala aba gavumenti abalala oluusi obanoonya nga tobalaba na balaba. Era tubayita ne bagamba kambalope gy'oli. Tubayita bajje boogere program za gavumenti. Kyalinawo ekizibu awo ku service delivery. Kati nze ne njiya ne ŋŋamba bano kwambawo incentive buli gwe nnonze mu Muluka muwa akagaali naye nga kayero muwa akagaali ng'era mpandiiseeko kisoboka. Kaakati muwe ne wheelbarrow, muwe ovulo, muwe gambutusi, muwe enkumbi, muwe ekitiiyo, muwe ekigoogwa. Once in a while omusindikirayo egaali ntambula, wheelbarrow kola mirimu. Kola mirimu yola obusa ng'okola zi demonstration. Enkumbi, ekitiiyo, ekigoogwa, ebipimo. Kubanga bwe tuba tetusimbye bulungi bye tusimba mu bipimo ebirungi n'okusima ebinnya sayizi entuufu, ebitooke tebiwangaala, emmwanyi teziwangaala. So kakati ezo tools ziba ziyamba. Kati owakisoboka ng'alina akagaali, kisooka njagala naawe obeere ekyakulabirako. Tojja genda kusomesa balala nga gw'oli bubi. Njagala mu buli Muluka nga mulimu be tuyita ba animators, abantu gw'olaba nga ye ajja kuba kyakulabirako eri abalala. Natandikira mu Kiboga Town Council Kapeke Kibiga, eggombolola ezo n'ekisoboka program kati tulanze tuli emuwanga tutuuse n'ebukomero ne mu ddwaniro tugenda kutuuka. Awo njagala ndaga abantu kisoboka okuyingiza akasente mu nsawo nga wadde oli mu butawuni osobola okukozesa akataka akatono oba half acre naye n'osimbamu ekirime ate kisobola okuwa ssente. Aba Kiboga Town Council abampuliriza mukirabyeko. Tusobola okusimba mu makutiya. Waliwo omwami ozannyira alutaddemu ne ka sementi yalufuula ennimiro nga tetatemye. Ennyaanya yazisimba mu makutiya ne green paper mu makutiya n'ateeka ku kisenge bw'ati ne yeetoolooza ne ŋŋamba abaana tebaakukyawe tebakyalina bwe basambira kapiira nti katusooke tufune kasente kasooke tufune kasente mbalambula n'entuukawo ne mbeera so impressed. Omwami yali anoze n'okunoga nga waliwo wa booda ali awazirinze ennyaanya. So binsanyusa ebyo. Abalala balunda buno obuntu bwaffe buno astagafulula obuntu obwo ate nabwo mbulina P1G mbulina ku faamu era nina demonstration farm ekiboga era programu eya senda P1G mweri yetoololera omwo mu kiboga gwako bwezaala olina okusigaza abaana bo kujjako babiri bokka n'enkulu abalala ne basigala. Njagala kulaga bantu slowly by slowly kisoboka okukyukako. Oyinza obutafuna $2,000,000 kati naye abadde tafuna ssente wadde bw'otandika n'oyingizaayo 3,000 olunaku kitegeeza ennaku 10 3,000 kitegeeza omwezi 9,000. Oba oyingiza bw'oba oyinayo akalala k'okola oba ogasa n'ebitabo by'abaana tebijja kulema. Ebitabo tebijja kulema. Ate awo ojja okuyiyiza nti naye nina ettaka lya kitange navaayo ne nzija wano mu muzigo lwaki siddayo n'engaziya. Omukulu Henry J. Max agamba nti nsaba oŋŋambire Honorable nti nze ndi w'Emawokota North ewa Meria naye angulireyo embizi 5 ye kasooli namulimye ze naalya tafaayo Juma Semakyaliko. Oye w'Emawokota bali bali nnyo kubanga kwe mulinga ab'Ekiboga nno bamuwulidde. Ab'Ekiboga bamuwulidde bajja kugamba nti jangu ene waffe Ekiboga tetugoba bantu jangu osenge Ekiboga. So programu eyo yakisoboka bwetyo bweri abantu wali owuliddeko abagaba endokwa z'ennyaanya mbadde sinnabawulirako. Kati mu programu yange yakisoboka nze ntendeka abantu okukola nursery bed ez'ennyaanya kubanga ennyaanya ennungi akakebe kali ku $1,000,000 plus mu $25,000.
kati bw'otateekateeka bulungi nassale ne zifiiramu oba ofiiriddwa nnyo. So normally tukitwala for granted nti bedi nayo giteekateeka kyangu nnyo. Mulimu obusiriŋŋanya obwo obuluma obusigo n'oyiwa bedi n'ekona bedi okukona kyokka ennyaanya ziri expensive. So kati nze abakisoboka mbatendeka okola bedi nti tugabe endokwa, ate endokwa tetuziteeka mu buveera, tukozesa mpapula z'amawulire. Lwaki? Obuveera bwonoona obutonde bw'ensi, ate akapapula k'amawulire kavunda. Akanyaanya ne bw'oba okasimbidde mu kapapula emirandira giyitamu kajja kunnyuukirira. Kati routing system togitawaanya nnyo bw'oba otransport nga bw'oba osenvula ennyaanya ezo zijja we ziri okuzitwala ku faamu yo. Tuyinza oga tukuwadde endokwa z'ennyaanya 200, tukuwadde endokwa z'ennyaanya 4, tukuwadde olunyaanya lumu lubeerako ennyaanya ekitone ennyo 167. Yes, onogerako emyezi 6 naye nga olulandizza bulungi akaguwa n'osibya omuti. Kati buli lunyaanya gy'okoma okuluwanvuya gye lukoma okumulisa n'okuteekako ennyaanya. So n'oba ng'onogako okumala emyezi 6. Kati oyambye abantu abaagala okulima ennyaanya okubawa ekika ky'ennyaanya, then ne mu bedi mu nasale okuba nti akakebe tekwonoonese. Abantu bafiirwa mu kukungula post harvest handling nga nzibu, bafiirwa mu kutandika okusimba nga nasale tebazitegese bulungi. Obuwuka ne bulya obusigo obwo bw'oyiye, ogenda okulaba nti maama ennyaanya tezaameze, kumbe ettaka tewasoose kutta buwuka obwo obulimu. Ettaka olina okulitta. Koze omukyala mulimi. Ate binnyumira. Ebintu bino ngeri gy'obinnyonnyola. Nagulira ku bulimi. Osobola okujjawo ewange ne nkulaga emmwanyi ensinga obukulu. Naye n'olowooza kubanga ze zampeerera. Naye kuzisalira bulungi ne zireeta ne zitojjera. Kati w'olabira nti emmwanyi eno nkulu nnyo nga enduli bweti ekikolo kinene bwekiti naye nga kuliko amatabi agavaako. Ezinsinga obukulu nze. Nikisoboka kitya? Ebyo kisoboka. It's possible. Kasita weegamba nti nja kukyusaamu. Njekikola. Naye tukyalina waliwo challenge oba okusomozebwa okuliwo okw'abantu abalina ettaka byalo. Waliwo abagagga abali mu bwa property master. Abantu bavudde mu bibuga olwa covid ono ne badda mu byalo. Kati n'abalina amataka ne bagalinnyisa omuwendo ne baduumuula. Abamu abadde n'ebyapa eno ne baddayo mu bantu abatalina byapa ne bagamba nti twagala olina eka 10 nti njagalako ekazi 9 wenkuwako eka emu. Ensonga eyo ogenda gikola otya? Kkiriza nve mpaka nowekomawo otandikire ku nsonga eyo nnyini. Awulire mulungi tukyali mu program Teesa nange Robert Kagomera. Kisoboka. Tewali kitasoboka. My goodness. Naye abantu butamanya nabo buli waggulu nnyo. Nga wasimba ennyaanya eri. Waliwo namuno mu kibuga miliyoni 4.5 naye nga wantu watono. N'ava mu bye yali akola n'akola saloon. Ng'akungudde season y'emu miliyoni 4.5. Ennyaanya ewanvuwa paka nga sanze nakamagazini kange tuteeka okubawa wano ku magazini. Ennimiro ezimu mweziri. Gamba ennyaanya n'ogirandiza n'akaguwa n'otema emiti n'otenyooma kubanga onoonya emiti olandiza oteekako n'akavundira obikka kati n'otandika kunoga biriŋŋanya omwalirira ali biriŋŋanya omuwaavirivu omweru kati gwe kyokola onoonyeza abantu ndokwa era my plan njagala okukwatagana n'aba Balton in the next 5 years. Balton bano ab'ebyobulimi abatunda njagala kutwala Balton bagundi ba Israel
aba Balton nabo omusajja gwe nali mmanyi nnyo abantu babafuliisinga nga babaguzizza ebiri fake. Bw'oba oyagala okuyamba abalimi gwe leeta ebintu byo nga bituufu, eddagala erifuuyira omuddo, ensigo, eddagala abo oba obayambye. Ekyo naye waliwo obuzibu simanyi temugenda bukolera nti abantu abasinga abo eddagala abamu batunda eri ebicupuli kati eddagala ebyo abantu abalimi abali badde bateekamu amaanyi ne baba nga tebakola bulungi kubanga omuntu waguza eddagala nga ffu kitegeeza sizoni yonna oba ogise. Simanyi awo kyemugenda sekala bukoola eri aba bukoola eriyo aba Balton eriyo betumanyi abo bulungi kati singa kikwasa ne bamanya nti ewagundi mu kibuga gyetulaga ebintu bye birungi n'emiwendo giri affordable ekyo nja kuba mbakoledde. Kati waliwo bano abantu abaagala ssente ez'amangu oguza munne eddagala ebintu ebitali agala nnyo okulumba UNBS kuba yeyina obuvunaanyizibwa obwo eddagala eyo lijja litta. Wali mu byennyanja era kizibu kye wayina ekyobutimba obuira otya n'obutimba obuli sabusitale ne bunyingira mu ggwanga ate nga tusobola kunnyo genda e China ne tukola ne kampani ennungi obawa obutimba bwa Nile ne bwonoona ennyanja tebuvunda ne bwonoona ennyanja. Sigenda kubuuza bino bya bufuzi kubanga byo bimanyi obirimu era obadde katubeere ku bino ebintu ebiri basic eby'omuntu wa wansi. Enkumbi waliwo abayomba tebafuna nkumbi nakyo naalyagadde bamanye nti enkumbi n'abantu bw'oyambayo abalimi ebyetaago by'omulimi olina okubimanya awo wenjagala okukireetera kyomanyi nti oyinza okuwa omuntu enkumbi emu yamutwalo n'asanyuka nnyo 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 n'okusinga ng'omuwadde mutwalo ku nnyini. They get excited ng'omuwadde enkumbi physical nkumbi n'asanyuka n'okusinga ng'omuwadde sente. Ate era bw'oba kigendera kulima olina so nno enkumbi ya mutwalo n'omutwalo gw'omuwadde mutwalo naye ayagala nnyo enkumbi. Naati omutwalo ogwo oluusi gubeerera muzibu okugula enkumbi bwagufuna agula ku mafuta n'agulamu ebirala naye wano bw'aba afunye omutwalo gwe manya omuwadde enkumbi ye nga problemu zonna ezisinga obungi. So kati wetwogedde ku feeke eddagala eriri feeke ebyetaago by'abalimi singa bafuna eddagala eddamu singa bafuna ebintu ng'enkumbi wirubaalo bitiiyo biki omulimi byeyeetaaga. omukulembeze wetaaga n'omanya details ezo. Nze nina puroguramu ey'okugaba amaseppiki amanene buli kyalo naye nakitandika ntya abantu babeera n'emikolo naye nga tewali ne bwe basondasonda ng'entamu ebeera wa mwami oba wagombolola netandika mama demand buli kyalo kyagala esseppiki kati gwe okandagala naye omukyalo oyo bamuzaayo buli ssaawa batreasuringa ebintu bwe bityo on top of ebintu ebinene. Kati okumanya ebyetaago by'abantu kikulu. Omulimi ekyetaago kyeki ensigo etali fake, eddagala etali fake, tools ng'enkumbi, ejjambiya, ebitiiyo, butractor obutonotono oba ne tractor ennene bw'obanga olina ettaka eddene naye enkumbi kikulu nnyo. Kinana musa Tanzania Stafama mnyenye gwangu mjavuzele chikazile 40 akawuka kusawa 3 zincha program tesa nange Robert Kagolo ndine omukyala Ruth Nankabirwa omubaka omukyala akiikirira abantu ba Kiboga era yagala kuddamu abakiikirire teranga ye Nampala government mu parliament ebyakoze bingi nnyo ebyobufuzi sijja bigenda nnyo tutunule ku nkulaakulana ey'omuntu kana tuseera ke tulimu muntu avudde atya mu mbeera embi gy'alimu munnakyalo
muganda wange ekibuga etu ne bakadde baffe abali eyo mataka kitaka mayanja n'abalala bonna gye bali mikwano gyaffe eyo balimi balunzi balina ebibasoomooza byanjawulo okuva kwebino ebiri mu kibuga Kampala. Ensonga gye mbadde kugambyeko emabega tunabagenda mu bubaka abantu abeefuula bannannyini ttaka ne batulugunya ab'ebibanja ey'ekibuga. Ekibuga tulina ettaka lya bika bibiri, waliwo ekika ekya public land wabeerawo n'ekika ekya mile land. Byonna birina okusoomooza. Ekika kya public land bakazi battu ne basajja oluusi tebamanya mangu nti liizi eweddeko bagisabe bagizze bujja. Ne wabeerawo abaza bweggwako bwe tobalabula n'atalabula bali wabula n'afuna omugagga we n'ankabirwa obaani n'agasaba liizi eneetera okuggwako. Kati n'asaba. Kakati empapula ze ne zitandika okuyitamu nga tebagenze wansi kukebera ekiri ku ground. Oyinza okuba ettaka eryo lyowaayo nga liriko essomero kati ng'eryebudimbo nga liriko budimbo gombola yekapiki liriko nga kuliko essomero kati ng'eggaliraaya kale nakifuma ndagendayo ng'essomero lya UPE lisibiddwa mu Sengenge nga balitutte nga ligenze nga lisibiddwa mu Sengenge ekitigi kugamba weewuunya ebintu bwe tubikwatamu. So ettaka lya liizi ekibuga ebyalo n'ebyalo bisibiddwa Sengenge oluusi nga mulimu ne daamu eyasiimibwa nga mulimu n'ekkubo oli n'asiba Sengenge n'ekkubo n'alisiba. Byempulira bye bituufu bituufu nnyo era nze oluusi bindeetera n'emitawaana abantu abagagga ne bagamba oyo atulemesa katumulwanyise. Abasinga okunwanyisa bintu bibiri, abalala ababeere ne Kampala banneeraliikirira kutwala bifo byabwe waggulu awalowooza muze ngenda okuddako oyo n'akukuba ono aleme kuvaayo ekiboga bw'anaavaayo ayinza okutwala kino ekifo ate ng'oli naye oba oli awo kyabaza nze sibazangako bifo nze nkola bukozi Mukama kyantegekkedde kyogera nakyo oli kiti kya muwogo gye bagitula gikola ki. Ekyokubiri abasinga okunwanyisa ababbi abakola ebitajja ndi wa lugezigezi abalala balowooza ndi mbega mbaloope wa pulezidenti kubanga nze tebanteekangako mu ddiiru bagamba oyo atali ddiira yaba kitegeeza yatubega. Nina obuzibu obwo abantu b'ekiboga tebandiiko nnyo buzibu naye bw'alaba nti kino ajja tulemesa ne bakuba. Kati n'ebyo ebyamataka bikubya waliwo we binkubya oyogera amazima abanaku ba Katonda muleke kubazingako muleke. Nze sisabangako liizi ekiboga agamba ng'oli musiru mpozi olina awalala kubanga buli wamu ndabawo abantu. Kati ettaka liriwo eryo eriri free eritaliiko mitawaana nti okugenda mu controversies. So kati eyo liizi ziggwako abantu ne batabagamba n'olaba nga waliwo abalala abazifunye n'olaba ng'omukazi n'obwana bwe bambi akaaba babundabunda babasibye Sengenge. Eddala ettaka lya mayiro ya munaakulya mayiro yaani abalala bazzukulu bali ku bibuga. Kati ekibuga bwe kikaawa agamba ye ettaka lya jjajjaffe lwakisiddayo ekibuga ng'akomawo ekibuga ng'asanga amayumba ng'asanga ebijja emyaka 4 emyaka 5 abantu bali ku ttaka eryo ng'ab'ekibanja baakubulwa oba oli awo n'okkuwa busuulu. Kati ng'ogamba mwegule kubanga etteeka ligamba sitting tenant bw'owa omukisa ogusooka okwegula. Kati bakazi battu bano
nga tebalina ssente. Kati ng'ogamba ngenda kulekera ennyumba weeri awo nkuwaddewo, naye bino byonna yiika 7 okudda eri ezo nzeddiza. Yiika 7 mwe muli obumwanyi, mwe muli akasuku k'omukazi, mwe muli wabadde alundira akate, kyokka ogamba nti eryo olitutte kubanga talina ssente. Kusoomooza kw'amaanyi. Ate bagamba nti ba gavumenti twali badde nga gavumenti nga tutadde ssente mu land fund bwe batyo nti singa landlord yazze n'agamba weegule osobola okgenda oba ne bakuwola k'onoosasula empola ng'otunze obumwanyi bwo, naye ekibanja kye ekyayiika 7 omwenda n'okisigaza. Kifo ky'okusigaza yiika emu awatudde ennyumba n'ebijja ate tolina bujja kulimira. So solution yakuba nti constitution ya Uganda yali eyanukula ensobi ya Idi Amin gye yakola nga ajeewo Mailoland, ettaka lya buli muntu. Okay? Ettaka lya buli muntu. Kakati President Museveni yajja okutereeza, yamanya nti mu Buganda ettaka kikulu, ne tuteeka mu constitution. Ate nze nakola constitution, nali memba mu CA, ne tuteekamu nti abantu Munnayuganda wa ddembe to own land, era ettaka liri mu bika bwe biti. Ne turecognizinga Mailoland, public land, customary. Era ne tukola etteeka nga liva mu kawaayiro aka constitution erirambika ettaka eryo tunaaliddukanyanga tutya. Kati mu Uganda ensi si nnyingi nga gavumenti si yenna nnyini ttaka. Mu Uganda gwe nange tubeera balanda ate lyagenda kujjako ttaka lyo kubanga land title eri mu ngalo zo gw'obulina. Kati oba constitution epa obwannannyini obwenkomeredde, ate ono ali ku kibanja ku ttaka lyange nga wa kibanja, kati ate onkugira otya? Kuba constitution y'emu y'ow'ettaka, constitution y'emu ate erecognizinga ow'ekibanja nti bona fide occupant. Kakati tuba tutya bannannyini kintu babiri. Ow'ekibanja oli nnannyini kyokka ettaka liri highly political, k'onoogamba nti omu ku bo omuggyeko obwannannyini era kikubakufayaringirako gwe. Ab'ebibanja bangi okusinga ab'ettaka, okusinga ba landlord. Ate naffe gye tuli awamu oli landlord, awalala oli ku kibanja. Okiraba etteeka ly'ettaka zibuliwa obwannannyini emirundi teryayagala kuteekawo kunyiiga saidi lyasanyusa saidi bona fide occupant. Kitegeeza ki? Oli wa kibanja woli naye tolina land title. Land title gifuna nze landlord, nze nina okusayiningira transfer nkuwe obwannannyini obwenkomeredde. Kati nkugamba weegule. Era gye natandika n'okulira nti yeegula ku ngulu wansi ne waggulu ebyo. So Bannayuganda bagala kuteesaako naawe, tuteeseko nabo tuwulire. Esebo emirimu gy'okolera ensi eno esebo era nagedde dda kutumbula, omanyi we nkuwulira awo ntumbulira ddala omuzindaalo guno. Esebo amanibwa ekimula kimu ndi wano Kyagulanyi Center ya pulezidenti wange ndi ku Remand Guest House Okalero wano Menkakalabiza. Njagala obuuze ekibuuzo obudde tulina butono. Budde kima tulina butono ne Pulezidenti Kayana Kimwero omwana Kiboga district endaka agenda okunoola bannakiboga kwali oyo aliko bibye. Okusookera ddala sendagala omubuuza kiri kimu nga nze mula kimu. Olunaku lwa nomination olwakwewandiisa nalaba wakola kyamaanyi nnyo okuba olukuŋŋaano nga togoberedde mateeka. Naye akuvuganya agenda okujjayo Pulezidenti Kayana Kimwero yali aba okwewandiisa. Okay. Naye buli wekibogo oli ku Remand Guest House. Ate n'ekyo kyayogedde si kituufu. Nze nagenda n'abantu babiri be bansaba. Era bw'ogenda nabo wakyogedde ng'otandika. Kati abo bwe batera bwe bajja okuba nga balya kimu paka. Esebo Muzeeyi Mpologoma
omunene omuyere omunene yali mukwano gwange nnyo ndabatekayesala ngaabantu bonna balitukambikwano kyange abanene abasaire batawasi sobole okuddamu kubanga olebere baminisita ngaakyatuwane waffe emmengo kuba kukidde kasubi yali mukwano nnyo era simu akikwata naye kati okuba lyeyingira amakulu amadaala ago mwamuwa obuvunanyizibwa bungi nanti nga yakusabira bonna abali mikwano kyange abali wakulifa lyewagu tweyanza nnyo tweyanzege bwokulima bukolimi singa yalinye takisi najja wano we naalifulumidde wano oyo mpologoma naalibadde sikulabyeko kolanga yisima lubega ye akuteegerawo wabweru wangisebo olina omujumizi w'amagye g'ebugolo n'ekyawumagalo esebo oyo omukyala ndi mulwadde ndiwaka bye era ennaku zino badde tompuli oyo omukyala yali muntu wange nno n'asome kakati kansome enamba yange ereko sente ndiwaka oyo omukyala mukwano gwange era olumuwulidde ensusumu tegyali 72 46 20 28 erimanya ga lugendo Steven abeko kyantera weraba abantu ebibuzi tebakyayina abo bonna mbadde sikyabawulira bonna gye bali lubakyoya omulala wuuyo nakabirwa owulira abantu bayayana munange abantu bayayana nammwe munneekweka nnyo ntegeeza bwali mukazi mulungi naye nze nkwebaza twali mu kuziika ziyambise buliba bambi bayimeza kuziika ziyambise buliba nabanakugala muntu mukwano gw'obwota naye nze kulwange ngaluba nekutegeeza waliwo obusosoze mu kintu kino bwekibanga abala bakuba enkuŋŋaana ne babaleka ne beeyagala ng'ate obusozi bakuba enkuŋŋaana yanzikwamu neŋamazye covid mbala taliiyo emokakaka ba oppositioni bazikubye ate nga babaleka mama nankabiro amaze mu myaka ebanga eddene namazima president Museveni kaka kumwinawo President Museveni kagwe mwinawo kati munange taata waaba taata ate olina kyoyinza okugamba tolina kyoyinza kugamba nze nasalawo okujja okukola naye andeze siyinza kumuvaako kale wangisebo esebo nakukuliza sebo ati eddoboozi loozo libumbeddemu ndi mu masiki ita batukubiriza kwekuuma bulwadde webale minisita alowooza abantu abawulira tebalina bayayaana tuyayana mukulu kakolaawo nyampize n'okumpa kabasale naye awe sebo osasulira kafuulu abantu bakwebaza bwebaza abantu bayayana okirabika ndowooza badde oludde tugenda kukola enteekateeka obeere ng'ojja obwannampala bwa gavumenti kisawundi nga kintu kinene nnyo kati munene ali eri waggulu kati abo nakolagananga nabo nga ne minister of state tugendeyo mu field naye kati nrotatingira mu cabinet seeke parliament era olaba bwe baayisa abasinza okuteesa omanyi lwaki sibibuuziza ebyo kubanga ebyo obimanyi kati ku palamenti awo bambi abantu tebajjaawo nnyo so luli natambula nga Luwero Triangle Defense onsanga ggulu mu fisheries onsanga Buliisa onsanga bwa nga mbonga nabo naye kati mbabuulire essimu yange tekyukanga mwami Lubakyoya Umaru aduumira ag'ebugoloobi ono simanya mulya kimu oyo kugamba oyo sikolaganangako naye nnyo naye njagala anoonye essimu yange njagala kubayamba bali mu buzibe njagala kubayamba alye bibiri ave mu kulya esebo amanya gange batamkya sebo balamusiza minisita
nange nkulamusizza Isaaka nkulinze ekiboga sikulaba kyoganja kujja naye omuli oli mukyala mukozi naye nomanya okubeera mwenaale mugezezaako kuperereza olemeddeyo naye nga wani kakole kyamazima kiri nti nga bwekimanyi era Kyagulanyi gwe mpagira naye okubeerera ku mukyala oyo nga minisita wa state wa defense okuva yavaamu simanyi naye addamu kugamba talina mukwano gwange oba yagamba nogamba nti nangalwa namuteeka mu bakyokola naye nawe yayakirawo najja microfinance nange nemeoza nti bamusudde ku luno nawo nayakirawo nolwekyo kiba kitome nga kiri mu era mukyananga lwoli mukozi naye noma okubanga oli mwenaalemu naye nkuteereza odema opposition walema naye kikunge nakinyera okugamba mukyala nankabirwa nti ensonga eni ya microfinance wakirimuko wayamba abantu bangi naye mpulira ebyemyogo ebiriwo minisita munagirimu ng'evumbedde ebiselekitivu owopolisoni tewalina nkoleyo nga nawe polisoni obaniriza naye kasolo bwotobana kadi yenaalemu tofuna ku myoga lwaki totuuka kirana naye nomunyonera nti enkulaakulana tewamu kusosoze wadde mukyala wadde isimabega wadde makolo bonna baba abantu nga balina okubenifitinga mu gavumenti nga gwe enkolayo bweri naye otherwise nze ensongalemu lwoliva mwenaalemu noyingira eno nomunaanokwatema kukyusa badde manyi oli mukwano gwange onzija we basoosootola ontwale gye basiga gye basaaniika naye enkola y'emyoga tannakitegeera emyoga tegisosola kubanga tugamba abakola omulimu ogufaanagana aba bodaboda aba restaurant abazzi bano abalina busaluuni katosobola kugamba abalina saluuni mukole omwoga tuteekemu ssente naye ate jja mwekolemu mwekka ab'enaano emu ekyo tekisoboka mu butuufu ebyemyoga tulina obisomesa ennyo twongeremu abantu babitegeere nze waffe ekiboga emyoga eyo poliisi yatandika nange n'abavubuka b'e Kasanda nze njiguza gavumenti nze ntandika abalala ne bagoberera nze njiguza gavumenti kati neefuuka poliisi ebune mu buli district era ewaffe ekiboga twalozaako dda $2.6 tugenda kuddamu okufuna 5,600 mu kiboga west 5,600 kiboga east kekawumbi kamu teekateeka ebibiina byo bulungi ate kwasa abalala bakwasizeeko nze tondabayo nga ngenda nva gombolola kugombolola naye eriyo ttiimu ekulemberwa RDC ateekateeka abantu okuba nti bafuna essente ezo zibasigalamu eriyo ne PCA Parish Community Associations program yava mu Prime Minister's Office nga yakola banka ku byalo buli muluka si ku byalo buli muluka $1,300,000 ab'emuluka gw'emwezi baafuna gw'ekagogo baafuna mu kiga kwa 15 sofa egyakafuna ekiboga banka eyo $1,300,000 eyamba abantu abakola obuntu obutonotono omukyala ayo Kyagonja capital yenkanawa abaana abakuba chapati capital yenkanawa kati zino $1,300,000 oli ow'e Kampala ajja zinyooma naye nze zinkolera ekiboga kubanga atunda amenvu afumba caayi ayo Kyagonja akola chapati teyeetaaga millions and millions okumutandika okumusindikamu birungi biggwa byokya naye era kino kimpadde okusinzira ku byempulidde amasimu agakubiddwa ndabye ennyonta ekyali y'amaanyi eya mikwano gyange abali ey'ebweru njagala kubasuubiza nti kakati nja kwongera okukyala tukwaniriza naffe njagala kwebaza nnyo abantu b'omuluka gw'ekagogo kyomya abannyaniriza ab'ekikooba n'okusuubiza abalala gye saatuuka ku luli ate ne mumpa akalulu nga temundabyeko mu kamyufu nabasuubiza nti bwe kaggwa ŋŋenda okuyitayo era natandise emirukana akakubeena ŋŋenda kyalo ku kyalo nga mpuliriza muntu ku muntu n'obwetaavu bwa okuddaabiriza nayikondo temufaayo nina guru kampani gye nakwataganye nayo egenda okutuyambako okutuddaabiriza nayikondo zaffe kyamaani NRM owakakunyu D
webala akasimu kumpadde era n'ekyo kizibu kya nayikondo yaffe nakyo nkiweerezaayo ewa engineer Amos agenda okutuyambako. So nsaba bwe muwulira programu nti nzija okubakyalira mubeereeyo bangi musobole okubuuza ebibuuzo ku programu za gavumenti nga bwe zitambula. Tuyenza nnyo banakiboga bakulabirenga ddala basabire ddala akalulu kubanga tujja kulaba ekiddako basabire ddala akalulu. Bannakiboga nsaba nga bulijjo tukikole neera tugende mu maaso bw'aba nga waliwo abanja ate gw'obanja tomwagaliza kufa kubanga ku mabugo tebajja kusasula. N'olwekyo bwewalabyeko ye mwana tugende bwe tutyo maaso naye nga neebaza obuwagizi sofa. Tuyenza nnyo tuyenze gabuliza omulungi katukomye wano tukwatanaku olw'enkya programu teesa tujja kubeera n'abalala ab'amaanyi mu programu eno atutunuulira ensonga eziri mu ggwanga lyaffe abantu bebakoze ne basuubira okukola mu myaka 5 beera bulungi beera bingi ebikyajja weraba.